Mugenda ne muddira abakyala ne mutwogera, wabeerewo okujulira nga Allah bw'agamba nti faidha balagna ajalahunna, senga ebbanga lyabwe lituuka, fa amsikuhunna bimarufi, mubasigaze mbuki, au farikuhunna bimarufi, kale mwawukane nabo mu bulungi. Naye Allah agamba nti wa ashhidu dhawai adli minkum, wabeerewo abajulira mu mmwe abeesimbu nti gundi addidde gundi, abadde yamuta naye kati yamwejjidde, olw'okwewala ebikola ki ebinaddirira. Famire y'oluusi ojja kufa bagambe yamuta dda, nze era yaŋŋambako nti amuwadde ettalaka, nkyala agamba yamala nanzirira. Wabeerewo abajulira. Allah eryo tteeka, wa ashhidu dhawal adli minkum. Buli wozza omukyala kyomuddidde wabeerewo abajulira. Naawe omukyala tokkiriza musajja kujja buzi n'akusika n'akuzza nga tewali bajulira nti akuzizza, for security ki purpose. Ayinza okwegaana. Kati bano abajulira, laba ate Allah bw'agambye nti wa ashhidu dhawai adli minkum, babeere nga baki beesimbu, tebalya bigambo. Kali ng'otwala seeka ono seviri imaamu ajulire nti nzizizza mukyala wange, amale yeegaane. Teekamu abantu beesimbu, so si kufuna akuvuga buvuzi ku boda boda nti jangu omperekere, tamanyi na byakuvuga na byakuwerekera. Agenda okulaga nti olina pikipiki eyokubiri, oyo mutuuze muvuge paka Katwe, tamanyi gwavuga avuga ki, kubanga ye omukozesa buki. Naye ono tugenda wa? Tugenda mu maka ga gundi, genda kuzza mukyala wange, wabeerewo abajulira. Bwe kiba kyetaagisa ku bantu b'ennaku zino baweddemu eddiini, bawandiike nze Isma nga ntegeera sikakiddwa, mukyala wange gwe mbadde nata muzizza. Era idda bw'eba eweddeko entukula ziri essatu oba endwala essatu, tomuzza buzza, walina okubeerawo akidu nika, okuddamu okumuwowa bupya, wa bimahrin, n'amahale, wa birida lwaliyi, n'amulinako obuvunaanyizibwa okumala okukkiriza. Otamugaa jangu osange wano Cafe Javas, azze mugulidde lanki, bambi kamwenyereke essaawo, tugende eka, guli mukyala wange tugende eka. Akazi katu ne katambula kakuba simu, munnaye nno yanzizizzaayo, ani yajulidde? Baabawooye, yakuwadde amahale. Ate Allah yakolera abakyala n'abawa emigaso. Laba omusajja bw'amala okuwa amahale ogwasooka n'akuta idda neggwaka, ate naddayo n'akwongera. Oba ntegerekisi, abakyala bafuna nnyo mu bufumbo okusinga abaki. Bw'ofa n'afuuka namwandu, daba waafuna omulala n'amuwoowa, n'amuwa amahala agasinga n'ag'omugenzi.